Taata teyafuba nga babuuza. Kachumba, it's me, your boy MC Prince Ivo, aka Chazaifan. Ever the new crab, Kachumba, Aqua to be it up. Or rather, to the side is a matching, dear, no, a gun of the Macabromami Agastini, no, no, wrong way, Benta, Chigambi, but you know, drone is a ja, Zabatwala, of the Zaso Kamcha, Mami. Mabega konga isa tena tuka then later on nebaja sawa sato zichiro no mchala neba mutwala atuagade tulabe embera family jeitamo kwa liba batwala kisonga che ya batu waza manogude ulo abana basta vinga tewali chakulia tebamanyi dadi wawe jari ne mami wawe tebamanyi chichi dako ne chiamani we chitungu tabanga bagamba lwachi ba batwala so yembera jetulimu era bera ko ogenda bera omanya bulichimu yego semudu Richard yes semudu Richard tuli wa ni wanene tuli wa muri mu luwafu kizungu wafu kizungu omwami yani nanyine makagana bakunda August bakunda August ato mjala Nachibude Benita. Soko tulambule chali chitia. Bache cha watu kako. Baja wano. Sidikali ni wabatu wala. Nafutetua manya chichari wu. Nenga baje na mwemze ni wamu kwa daa nechilo. Nena fetua nakatituchevu za luachi wa mtu wala. Kwa nafenso nga tetujitege. Tata ba mtu wala sawa mmeka. Oba baje sawa mmeka. Baje sawa msangu. Baje ndo vano nga liweze mna nungu ya chilo. Bwe baje chiche baage yogira. Tiba nache baage yogira kwa baage mba tukutuwa la tuku wangali. Zige ati ba mtu wa mumbe ya ntu baba mtu wala buwa mkase bukazi na ye. Obera weba sogeno uli yaba konkona ichi. Soko la mbule mukao. Katituali tuwebasi. Ni baje ni wakonkona. Mkongona magamba bagalacha wa batu bagala mzee kufata mzee yakoze eki kutwagala mama naga nokola kyo kugulawo nabagala tetsa kugulawo ngate munne defense obachiama baita chairman chairman nganga manyi mzee bamanyi gaine mzee ngamugamba bano bakulachi chairman yaje kwe kumukolachi kwe kumukwata Niba kola chini wakienda na hii. Nina fetetuna manyambe, checha mtu waza. Obachi, nisonga chije ya wajira. Mumaze banga chua neno. Tuwa jamu kwa kumi na gumu. Tulizante tulimizi kwa tumaze mizi nge na lafula. Okay. Tata wabada kola mulimuchi. Ada ina kampani abada ina kampani ekola wala jinaye kampani naye katetecha akola gwengo omuntu omukuru mukuru woza kuloza checha mukwasa sija kulimba kubasa abimanyako nabasikaye tebabaga amasongo tebaduga amasongo yeka sababu woni twageza ko kalo kupanga baba buze ni bagamba mujabimanya rwali runakuchi na kusitarubu kila bulu unji na yenga wakini okay, mneista ya misanga tedi tetuli na yenga okay. Ate mami ye mami ba mkwata batia mtu wali wanonga tutu nde na batisala basirika ni batene wa mga hapa kututu mtu genda na haya teku nisongo na wa mga mesongo izimani chiche watamani nive yanji laba rodi kampara nive yanji wa mga hapa genda na Kuwara ni wakalaji, ni wamutwara. Kani nende tuama na chichi, chali chitia. Ola takiza kupanga umanyo mtu kapa mkute, tasa asuka kunyo nyolachi. Tia tunyo nyola, tetafu na mkisa kumanya chichi amutwara. Ok. Muli ya bana wameka? Ya bana mnana. Bana mnana. Mubira omutia, awa mbade omutia bangiru yunda. Tute tenkanya alusi nogena newewola wewewo zini bakuwola echi bakuwa delusi kati nabatu zengu jiwa witekede hako katu nduru newewoko liyao ni bakuduki ya nchi bakuduki kide chitono tunu kwa kuliomu nyingi zae
Tonoto nongira uvimani. Ule muko vidi ya mwita muna ekari. So tete nganya noye cho ize ni mwira u. Na eka tuli wano. Nyumba sige manti wetuli kwa wa wakanti na itupangisa kupangisa. Katoliso kwa cho ize cho kulia na hati nila ndi yote kulia u ngana yazi. Ngana yazi. Obudde buno mulanga kigwa okubira gavumenti. Gavumenti mulanga gwe nandigibwe kuba yandi gye mulanga gwe nandigisebe toba yandi tuwadde ku buyambi kuba kakati tubeerawo nga tolina kakulya oba tetulina byakulya tetulina tetulina ebyokunywa oba kati naye nga ebyokulya ate neera n'ensonga ze bakwatire mu zenna zetaaga ne zikola ki nazo ne ziggwa. Obudde buno muzeeyi aliridde awo. Liruzina. Ate mami. Ali kitali. Wagenze yoko balabako. Kiginangayo. Okuva lwe babatwala. Kiyamali yali azzeeko waneeno n'abalabako. Ntajjangako wano. Era temumanyi na gyali. Yes. Amanyago? Munza Ibrahim. Mumza embeera yali etya nga batwala daddiwo yali etya egendi bakonkona wano gali saa musanvu zekiro n'abagamba tagenda kungulawo nga tewali kyeyamaani kuba neetamanyi baani abamukinyi ne bagenda ne baleeta kyeyamaani n'alyoka aggulawo ne bamutwala. Bwe bamutwala wagendako gye bamusibira? Basoka kumuteeka ku kati naye bamala ne bamugyako ne bamutwala eri kodi Kampala. Bamutuukako ng'ali mu mbeera ki? Gira nga bw'omanyi ebikomera, omuntu bw'abeera mu kkomera kale tabeera mu mbeera n'olikale n'ekyenga bw'abaddemu. Wayogerako ko naye? Ogeramuko naye yogeramu. Nagamba ati? Ekyamugasi yakiŋŋamba. Yesi nali ngeze mulabako kuba twali wano tetulina buyambi nga tuli nnyini ate nina abaana bano nali nange ngeze okumanya ki ekibeera mu maaso. Talina ntanda gye yakusibirira nga ogenze omulabako? Just yali aŋŋamba okukuma abaana kale naŋŋamba ebintu bijja kuteera mwene wiiki naye ate ndabe wiiki naye ngyeggwako nga tetumulaba. Gw'olowooza ki ekyamutwaza mu kulowoozaako? Mukulowooza okwange kale sobola kulimba kubanga nange yali akeera wano n'agenda ku makyokola n'akomawo era kawongeezi. Tolowooza nti kirimu ebyobufuzi? Simanyi. Simanyi. Okay. Mulanga kigwe wandikubidde gavumenti? Kale baandituyambye. Kale ne baba ne batutegeeza ki kyennyini kimukwasizza. Oba ne batukkiriza okumulabako n'atugamba ki kyennyini naffe ne tutegeera kye bamusibidde kuba naffe tuli feeka wano tetumanyi kye bamusibira tetumanyi na wakati gyali bo bantuyambye kale ne batutegeeza ki kyennyini kye bamukwata ne batukkiriza n'omulabako kale. Musobodde kubeerawo mutya nga temulina daddi temulina mami? Jesiti baneba bajja ne batuyambako mu mirundi ya ssente ne batuwako ku mmere entonotono eriko bwekityo. Muli bameka? Tuli munaana. Mwena muli bakulu? Mulimu abalongo ba myaka ebintu. So mubadde musoma? Kusoma tubadde tusoma naye ate engeri gy'essente zibadde zeesibyemu enetaamu tetwasoma. Manya gange ze nanino pasikazi. Oli neiba? Okay. Embeera eno wagimanya ddi? Mbele nunoza na wakajima nya mazena kunganya. Wajima nyotia? Kale, nageno kubako minimo jenko lela. Nampuli yaba ni baba gama. Umami mwa wanuwamu tuwalane mwisha. Temuwa manya chicha mkwaze? Peno mtu walake njini saa manya ndi baba mtu. Kupa wada kube simu na ngamba. Kali ya habani simu njogele na nengasi. Sima hindi wawa msiba. Wadoma nje si agenda kola. Okay. Omanya bo omanya ati no teyagamba ati no bandi wano bachi. Kati wena damu ku besimu. Ngaze mu mulundi ogwo kubira okunkubira. Ne simu nagendo jikwata nakola ki. Leva ako.
Nyesira mmukubira musirikale najikwata. Nanga baba muzizayo. Kumira. Okay. Yeah. Omusirikale oyo twamubuza kye kya mukwasa. Ye yangamba kimu agenda kula kyagenda kumira. Okay. Samubuza nyate bigenda maso. Okay. So kati abaana bano mubalabirira mutya? Abaana tubadde tukwata kye tuyinaona pe naffe era ate tuli mu mbeera nnungi tubadde tukwata kye tuyina nga ffe mu nsawo ne tubagulira emmere. Ebikolwa binene poliisi ebyokujja ekiro byali bituuseewokko mu kitundu kino oba gwe gusoose? Gwe gusoose. Olowooza lwaki kyali bwe kityo? Sijja kubiina kuba sibimanyi nnyo kigenda mu maaso. Kikyosaba gavumenti obudde buno? Zesa gavumenti etuyambeko etulabirira abaana bana ennyumba kyemanyi renti naye etuuse. Ne landiroodi ajja kujja okunona sente nga tewali sente.